ali mukomukago agali ku lukalu lwa bulagongeddo okuvaayo. Ajjukira ndi ebitambula ebigenda maaso mu ggwanga lye bayita Ukraine, Europe yeekengedde, Bulaaya yeekengedde ebigenda okuva mu Russia, Russia yawuliriza erayidde, Bulaaya yeekengedde era ne bagamba nti Zelensky okusindika amagye ne gayingira mu Russia munda, ebigenda okuvaamu biyinza okuleeta obuzibu obw'amaanyi ddala. Europe yo bw'egamba. Bagambe nti byonna ebigenda maaso mu nsi eno byandibanga biyinza okugwa obutaka bye babaddemu, ebyokwongera okutema empenda okulaba nga babeerawo okuteeseganya okukomya dduka ono agenda maaso era aliwo olunaku olwalio awuliriza amunaffe mu nsi eno ayitibwa Ukraine mu lutalo lumaze ebbanga amunaffe nga lutambula. Amawulire agavudde awuliriza munda mu ggwanga lye bayita Ukraine gwongedde okakasa n'okulambika era nga mawanga aga Bulaaya gakola ekisoboka kyonna okwongera okuba nga gawongera okumatiza gavumenti eggwanga lye bayita Russia ekkiriza esobole okuyingira mu nteeseganya n'ab'obuyinza eri munda mu ggwanga eriyitibwa Ukraine. Era amawanga gonna awuliriza gwongedde okuvaayo ne gagamba nti amaanyi tegagenda kuyamba kulaba nga gwongera okutereeza embeera mu nsi eno okujjako okutula ku mmeeza mu okuteeseganya ly'ekkubo lyokka erigenda okuyamba okulaba nga ensi eyitibwa Ukraine ng'esobola okudda mu bulamu obweyagaza n'okuva mu ddukadduka munaffe aliwo olunaku olwaliro. Baminisita abavunaanyizibwa ku nsonga ez'ebweru okuva mu nsi gamba mu ggwanga lye bayita Switzerland ne mu ggwanga eriyitibwa Italy bonna baakaanyiza ne bagamba nti bagenda kukolera wamu okwongera okutema empenda okulaba engeri gye bagenda okumalawo embeera eno era nga baagala wabeerewo okuteeseganya wakati w'omukulu gwe bayita Putin n'omukulu gwe bayita Zelensky akulembera ensi munaffe ya Ukraine. Bwata ambasada w'eggwanga lye bayita Italy agambye nti bakizudde nti olutalo ennaku ze lumaze nga lubombojja n'emyaka gye lumaze nga lubombojja olwo tekigenda kugoba Russia mu nsi eno okuggyako nga batudde ne bateeseganya nga ly'ekkubo lyennyini eryaba ddala erigenda okwongera okulaba nga liyambako ku buli kimu kyonna munaffe nga bwe kigenda kitambula. Era nga kinajjukira bulungi nti waliwo olukiiko olwatudde awuliriza mu nsi ezo olwabadde lugendoddamu okwongera okulaba nga lwongera okutema empeda wadde nga Russia teyayitibwa okusobola okwetaba wakati mu nteekateeka zonna ezirina okugenda maaso okwongera okutambula n'okuza emirembe awuliriza naddala mu kitundu kyennyini. Ebigambo bino bwati omukulembeze gwanga la Russia gwe bayita Vladimir Putin naye kennyini avuddeyo. Russia egambye tegenda kutuula ku mmeeza emu na Ukraine. Russia erayidde egambye n'agamba nti Zelensky yakoze ensobi ey'amaanyi mu nsobi gy'agenda okwejjusa mu bbanga tono nnyo gye yakoze okusindika amagye ne gayingira mu ssaza ly'eggwanga lya Russia ne gatirimbula ne bannansi b'eggwanga lya Russia n'okwona ebintu awuliriza munaffe bweredde ddala. Era omukulembeze wa Russia gwe bayita Vladimir Putin avudde mu butongole n'avumirira ebikolwa by'eggwanga erya Ukraine n'agamba nti eky'okusindika abalwanyi mu ssaza w'omugutundu gwe bayita Kursk mu Russia yabadde ensobi nnene era Zelensky yagenda okwejjusa obulamu bwe bwonna bw'amaze mu bulamu munaffe obw'ensi. Era nga Putin bw'abadde ayogerako eri eggwanga lye agambye nti bagenda kutuula ku mmeeza emu na gavumenti eggwanga lye bayita Ukraine oluvannyuma olw'okukola obulumbaganyi ku ggwanga lyabwe ne batuuka n'okutta abantu bennyini wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kyatambudde. Era nga Putin ayongedde okugumya bannansi b'eggwanga lya Russia n'agamba nti eggwanga liri ekitundu kyonna ekyakolebako obulumbaganyi embeera eri mu nteeko era tewali mutawaana gwonna buli kimu kigenda kutereera n'agamba nti bagenda kweyongera okukola buli kyetaagisa kyonna amunaffe wakati mu buli kimu kyonna nga bwe kigenda maaso awuliriza okwongera okutambulira ddala. Era n'agamba nti wadde bw'ebintu ebikyagenda maaso nga bitambula n'agamba nti essaawa yonna mu bbanga tono Russia egenda kutandika ennumba wakati mu kwesasuza n'ogenda maaso okwongera okubonereza eggwanga lya Ukraine olwamu amagye agayingira mu gutundu gwabwe ogw'e Kursk ne boonoona ebintu ebiwererako ddala. Agambye nti Russia tegenda kusirika busirisi ng'ekitiibwa ky'eggwanga lyayo kitya obw'olwa n'agamba nti wadde bakyetegereza era balinda amagye gaabwe gongera okumalawo obumulumulu bw'abajaasi b'eggwanga lyayo kunaba babadde bakyasigadde mu kitundu kino n'oluvannyuma Russia etandika omulimu gwayo ogw'okuwolera
ulirize guanga nga bulichimucho na auliriza muna pechiteleze dua. Iromu kule mbezu wala soko vyo kwa gerebi gambo binu, waluwa wa nasa abali kudorufu ganya muguanga iliti wa Rwasa. Abadde watande soko kugombola Putin nga baga amantiti afayo konsonga zabi ya kweri nda, na gama ndi Rwasa ina bulichimucho na omuli satellite sezu kwete uwengu labi guanga liyawe, omuli emizinga nebyo kweri nda vyo na nebevu zante ataba yekera onu baita ruddawa okuyingira mu mailo kumpi nga 10 munda mu Rwasa ne batoka nokuwamba nokubanya okumala ebbanga amona fewere deddala banansi bwanga Rwasa bagamba nti abayekera bano baali bayingira ddamu gotundu ogo ne batoka nokutoka enkambi kenyini nokwongera okumanya bulungi ebitundu ebyonna ninga Rwasa amagye gaayo teganda bakuzuula wadde okutereega okwetegereza addala nti wakati mu byonna maluwa mulabe yenna asobodde ogenda maaso okwongera okubalumba. Iranga Putin bwabadde ayogera agambye nti abajasibe bakoze buli kyetaagisa kyonna era nti bakata abajasibe gavumenti eggwanga lya Ukraine abalumba 16 bonna bafu. N'agamba nti emmotoka 12 zonna zaasaanyiziddwawo zonna mu gutundu ogwo okwongera okusaanyirizaawo ddala. Era wakati awuliriza bw'atyo Rwasa evuddeyo nisamba jama ulire ganona gade katandiso gena maso kongoro kuyitingana na waga mande Rwasa yevunaizi wa nadala kunyukuri ya purandi ilimu chituni chabaita Zaporozhi yafuno obuzibu jabuvude kato netuka no kwato omuliro adala mchitundu eto ilango mkulu gabaita Vladimir Putin yeke njim agami nti gali government gwanga eliti wa Ukraini yoke njim ya sindika droni netu sobu vune kunyukuri ya purandi eno waburanga Rwasa na ganti vyona government gwanga awuliriza Ukraine egenda kubisa suya wakati mu byonna munafe nga byatambula. Era waliwo n'amawuli agongedde okulambika gafumizwa gavana atwala ekitundu kye baleeta Kursk mu ggwanga ero n'agamba nti abajasi wa Ukraine baatuuka n'okweyambisa ebyokulwanyisa ebyobutwa bye baakozesa wakati mu bikwekweto byennyini ebyakola mu gutundu ogwennyini. Gavana w'essaza lino bamuyita gavana Alexei Simonov yekennyini ayogedde ebigambo bino n'agamba nti bafunye obujulizi obulaga wakati mu motoka eyakubibwa ndi waliwo obutwa obwakozesebwa wakati mu lutalo luno abalwanyi bano ab'eggwanga lya Ukraine awuliriza nga balumbye eggwanga ero. Era omukulembeze yekennyini avudde n'agamba nti abakugu bwe batandise okunoonyereza okuzuula obanga ddala mu byokulwanyisa abajasi ba gavumenti eggwanga lya Ukraine bye baalina mwabadde ebyokulwanyisa ebyobutwa olwo nno batandikiraawo okwongera okukola buli kye beetaaga kyonna. Era nga bagambye ku mulundi guno tebagenda kukkiriza Zelensky kusigala mu bukulembeze bw'alimu olunaku olwaliro olw'ensonga ne bannansi bo kennyini munnaffe baamukyawa dda olwo nno ensi okusobola okutambula obulungi awulize n'okwongera okubeererawo ddala. Era mu bulumbaganyi bw'abajasi b'eggwanga lya Ukraine abaalumba Rwasa ne bagiyingira munda abantu abulijjo abakakasiddwa nti battiddwa bali 12 waliwo n'abalala abantu 12 ne bagenda ku bisaga eby'amaanyi n'abamu ne batuuka n'okudduka amayumba gaabwe olw'okuwonya obulamu bwabwe ne badduka ne beeyongererayo ddala. Era n'olunaku lw'eggulo abajasi ba gavumenti eggwanga lya Rwasa abakomando baasibye mu gutundu guno ogw'e Kursk nga bagezaako okwongera okutambula buli wamu wonna n'ebyuma n'ennyonyi okuzuula wa abalwanyi wano we bali n'oluvannyuma okusobola okulaba nga bamamaliramu ddala awuliza mu gutundu ogwo. Era gavumenti omukulu gwe bayita Zelensky mu butongole akakasa omukusoka aliyeegaana n'egamba nti abalwanyi bano baayubbo kennyini era nti baali baakyetegekera dda okumala ebbanga eriwereddeko ddala mpaka bo kennyini baasobodde okugenda maaso okwongera okukituukirako ddala olwo nno ne basalawo okuyingira mu nsi eno ne bakola omulimu gwe baasobodde okukola ogwannamaddala wakati mu nsonga zonna awuliriza munnaffe nga bwe zaatambudde. Omuduumizi w'amagye g'eggwanga lya Ukraine mu butongole avuddeyo n'agamba nti kituufu baasanze obuzibu wakati mu kulwanagana okw'amaanyi okwabadde mu gutundu ogwo n'embeera zennyini munnaffe nga bwe zaatambudde. Y'omukulu gwe bayita Donald Trump ono nno nga yavuganya ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga lya Amerika ku nsonga ezigenda maaso wakati wa Ukraine n'eggwanga lye bayita Rwasa yekennyini Trump aneyeza omukulembeze aliko gwe bayita Biden n'agamba nti yavuddeko ensobi zino zonna ezigenda okutuuka ku nsi eno ezigenda okuvaako obuzibu bw'amaanyi. Agambye nti wakati mu buli kimu kyonna bino nno Trump okubyogera abadde ayogeraganya n'omukulu gwe bayita Elon Musk nannyini mukutu oguyitibwa X wakati mu nsonga ez'enjawulo munnaffe nga bwe zibadde zigenda nga azongera okutambula wonna.
era bwato Donald Trump anengeza omukulembeze gwe bayita Biden n'agamba nti alese ensi okubeera wakati mu katyabaga ne mu buzibu bwennyini n'agamba nti ensi bw'eteewere singa Biden ensobi tyagikola n'agamba nti kyakoze na bulungi okuva mu lukanda okuvuganya ku ntebe y'obukulembeze olw'ensonga nti abadde agenda kuleeta ensi okugenda mu ntalo eza nuclear n'agamba ekintu ekikyamu ddala wakati mu buli kimu agambye nti yali ensobi Biden gye yakola ey'okusigala nga awagaza Zelensky ku bigenda maaso wakati waabwe n'eggwanga eriyitibwa Russia era nga Trump agambye n'agamba nti Biden akimanyi bulungi ndi Zelensky tasobola kuwangula lutalo wakati we ne Russia n'ekyokubiri ndi Zelensky akimanyi bulungi ndi tasobola kugoba Russia mu ggwanga lya Ukraine Russia gyamala edda okuwamba n'agamba nti kyandibadde ekyetaagisa kyonna kyandibadde kimu okwekwongera okulaba nga ateme empenda z'okutula ku mmeeza emu okwongera okuteesaganya olwo nno bave mu bino byonna ebigenda maaso ebiriwo olunaku olwaleero agambye nti Amerika ebbanga lyagimaze nga omwana enzaalo eggwanga lya Amerika abadde tennabakulabayo mukulembeze akulembedde bubi ggwanga lya Amerika nga Biden n'agamba nti Biden eggwanga lya Amerika alirese wakati mu masaŋŋanzira olw'obukyayi obw'amaanyi obugenze bweyongera mu nsi yonna ku ggwanga lya Amerika agambye nti Amerika mikwano gyayo gyonna gyebadde nayo okumala emyaka egiwera 50 era gyonna mu myaka ena kumpi Amerika gigivuddeko era nti kiwadde ne Russia amaanyi okwongera okusembeza amawanga agaali mikwano gy'eggwanga lya Amerika ne batandika okugenda nga bakolagana nayo ekyongedde okunafu ya Amerika mu nsonga ez'enjawulo naddala mu nkolaganayo n'amawanga amalala awuliriza mubiriwo agambye nti yali nsobi Zelensky yali nsobi omukulu ono gwe bayita Biden agyakola ey'okulaba nga ddala asigala apokera ebyokulwanyisa mu ggwanga lya Ukraine n'okuyamba Zelensky n'okuwa Zelensky amaanyi mu nsi eyandibadde amugamba tuula n'omusajja muteese olwo nno embeera y'olutalo nno okusobola okukomekerezebwa agambye n'ebiriwo olunaku olwali mu kyondo ky'abarabu yali nsobi Biden gyakola ey'okuwabula Netanyahu n'amugamba Netanyahu gy'ogenzi wala nnyo olutalo terusobola kutambula myezi 10 n'osanga nga ate lukyalina amakulu luba luvudde ku mulamwa gwennyini munafu gwanama ddala era n'agamba nti byonna ebigenda okuddirira oluvannyuma lw'ensobi zaakoleddwa mu kuyingizibwa kw'amagye ga Ukraine mu ggwanga lye bayita Russia munda n'agamba ebigenda okuvaamu bigenda kuba nabyo bya bulabe nnyo ekijja okuteeka Europe n'ensi endala mu bwavu obw'amaanyi asina kindi n'entalo okuba nga ddala tezikomekerezebwa awuliriza naddala amugutundu ogwo awuliriza munaffe mu mbeera eriwo y'omuduumizi w'amagye g'eggwanga lya Ukraine mu butongole ayogedde ku byonna ebyagenda maaso okwongera okutambula awuliriza n'okwongera okubeererawo ddala ne minisita wa defense wa Russia azem yekennyini yewaana wadde omukulembeze gwe bayita Putin abadde amaze okulambika obulungi n'agamba nti basobodde bulungi okukola omulimu gwennyini ogwetaagisa ogw'okulaba nga bagoba abalwanyi bano aba gavumenti mu gutundu mbabadde beegisiza era kati ogutundu guno bongedde ogufunira ddala era kati kumpi wiiki nga nnamba nga olutalo olugenda maaso ekusiki mu Russia munda wakati w'abajaasi bano abaasobola okuwamba bava mu ggwanga eddala okwongera okutuuka awuliriza mu nsi endala ez'enjawulo okuva kutuuka mu nsi eyo mwe bali awuliriza amunafu olunaku olwaleero yemmeeya ume gavana atwala essaza lino agambye nti okumanya abajaasi bali baajooga ensi eyo n'agamba nti baatambula munda kilomita 12 nnamba munaffe nga bayingiridde ddala munda era nti kati abantu 12,000 be bali mu kubundabunda abadduka ng'oggyeko bali 12,000 abalumizibwamu n'oggyako ne 12 abaafa waliwo abantu 12,000 mu gutundu gw'eggwanga lya Russia abali wakati mu ngeri y'okusiko wakati awuliriza yadduka agenda awulirwa abali mu kitundu ekyo awuliriza mu mbeera eriwo era nga amawanga ga Bulaaya wano we gavudde ne gagamba nti Russia andisalawo okukozesa amaanyi gaayo gennyini agannamaddala okwongera okulaba nga ewoolera eggwanga ku bino byonna ebyakolebwa awuliriza n'okwongera okutambula era gagezaako okumatiza Putin wabula Putin kuluna amaliridde okukozesa amaanyi era nga Russia esuubiza nega nti mu buli ngeri yonna egenda kukola buli ekyetaagisa kyonna okwongera okulaba nga ddala etuukiriza mission ey'okuwoolera eggwanga ku Ukraine olw'ensonga yo yasobodde okugisosonkereza n'esindika amagye naddala mu kitundu ekyo awuliriza mu mbeera yo kennyini nga bw'egenda etambula naddala mu bitundu ebyo era nga ne Russia mu butongole egambye nti waliwo dduuni endala Ukraine gy'abadde esindise ogenda mu kitundu ekimu era ekyeggwanga lya Russia zonna Russia n'eziwamuna mu bbanga z'abadde 12 n'esobola okuba nga ddala esobodde awuliriza okwongera okugenda maaso okwongera okuzisanyaawo
Iranga ne Ukraine ne government ne Russia kenyine ina drone ziasulodo kusindika ulizanga zabadde zirumba kibuga Kiev ne Ukraine ne kiyakoze nezwanula mubanga zoke nyimu nezisa kutaka Irana zo zabadde zisindikidwa nga nkola ya gwanga lya Islamic Republic of Iran yabadde sindise. Era buchango lutalo lutandika munseyo ennaku kati ziweze lwenda musatu ezakatambula ku lutalo luno mu luchanga lubeererayo ddala. Omuduumizi w'amagye ga gavumenti gwangala Ukraine bamuyita Jenu Alexandre Sisiki yekennyini avuddeyo n'alambika ku nsonga awuliriza munnaffe ngaba zabadde zitambula. Era mu kusooka yagamba nti amajegawe awuliriza yagamba ndi amajegawe gabadde kakontrolinga suko ya miles emitwale esatu emitwale suko ya miles ebikumi bisatu munkaga munaana zeki suko ya kilometers olukumi mulamba ge bayingidde munda okubanga ennaku z'omwezi mukaaga nga mwebali Ukraine yewaanye negamba kye twakoze Russia tekibanga okubanga twasobodde okontrolinga okubanga ennaku z'omwezi mukaaga ogw'omunaana ne tukontrolinga suko ya kilometers kumi ze square miles ebikumi bisatu mukirana mukaaga ezekitundu kya kusti nga feke nyini afetu zirimu abagenda maaso okwongera okuzikontrolinga. Wabula amagye gonna agarasa gasindikiddwamu gasindikiriza ntyanji era wadde abamu bakyali mu bumulumulu abasinga bonna bafudde. Zelensky agamba omukulu gwe bayita CCK agamba baasooka ne bayingiza abajaasi lukumi munda ne batuuka n'okukolayo enkambi munda gye bayita control base oba gyeyita command and control base ne bagiteekayo oba command and control center ne bagiteekayo ne baddamu ku bulugo ne bayingiza lukumi awuliriza munda. Russia egamba abajaasi oba balwanyi enkumi bbiri akatako lukumi mu lukaaga n'emmotoka ze badde nazo zennyini zayingidde kati ekibuuzo kigamba kiti. Bannansi bagamba nti waliwo obulagajja obwakolebwa abajaasi ba gavumenti ggwanga lye bayita Russia n'ekitongole ky'eggwanga lya Russia kye bayita FSB ekinoonyereza era ekiketa munda mu ggwanga eryo abasajja ne batuuka n'okuyingiza ttanka n'emmotoka nga tewali n'omu asobodde kumanya ndi ddala mu butuufu abasajja bano basobodde okuyingira ddala mu kitundu ekyo. Bannansi kimu ku bintu ebyabadde bigenda maaso okwongera okulabira ddala awulirizanga ddala bw'ebito bitambula. Wabula wadde bw'ebito gavumenti eggwanga lya Amerika mu butongole egambye nti waliwo miso neddiiru gavumenti eggwanga lye bayita Islamic Republic of Iran ajjakoze nga Iran egenda kuyamba Russia ekindika emizinga gye bayita ballistic missile munda mu ggwanga eriyitibwa Russia. Iran ebiwakanyiza byonna gavumenti eggwanga lya Amerika besobodde okwogera munafa awulirizanga.